Brigadier General Fred Twinamasiko ne Brigadier General Frank Katende Kyambadde nga bano bafiridde mu kabenje akagudde ku luguudo oluva e Kampala okudde Masaka. Brigadier General Fred Twinamasiko wafiridde nga yakulira okutendeka eggye lya UPDF ery'okuttaka, so nga Brigadier General Frank Katende Kyambadde wafiridde nga abadde yawummula magye kyokka nga yadumirako ekibinja ky'11 eky'eggye eritebenkeza emirembe mu ggwanga erya Somalia. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa omwogezi wa UPDF Brigadier Felix Kraije kikakasizza okufa kw'abajasi bano ababiri. Kinajjukirwa nti ne ku ntandikwa y'omwezi guno ku luguudo lwe lumu olwo motoka ekika ekya baasi yatumiragana ne lukululana okukakana ng'abantu 8 baluguzemu obulamu. Ebikwata ku kukungubaga n'okwerekera abagenzi kitegerekese nti bijja kutegeezebwa eggwanga akadde konna. Maulire ganna kwago.